Musiibye mutya mugamba mutya mwenna gye muli mu bitundu bye mulimu n'essaawa ze mulina. Amannya n'eddoboozi mpitibwa Olivia Katende ku mikutu gyange gyonna gye munsangako. YouTube Olivia Katende, Facebook Olivia Katende, TikTok Olivia Katende. Bamikwano subscribe my YouTube channel Olivia Katende, likinga gisharinge buli muntu yenna asobola okumanya biki ebigenda maaso mu ggwanga, biki ebitambula, njagala tutambulire kumu ffenna nga buli omu osobola okumanya biki ebiriwo, biki ebigenda maaso. Saagala osubwe, saagala olemererwe, just subscribe my YouTube channel. Koona mukabeera ako buli information yonna osobola okuba nti ofuna notification osobola okumanya. Kati luuluno munnange akatambi kafulumye Muhoozi olunaku lwe yasalako ekitebe, Muhoozi olunaku lwe yasalako ekitebe akatambi kano kafulumye. Muhoozi yajja atya? Yajja n'abamagye bameka? Muhoozi yayingira atya? Yafuna atya gundi eyingira mu kitebe? Obusiru bwabo bwe bagamba tino bayina cow mentality. Mu basajja bano teri omusajja mugezi, teri omusajja ategeera. Bonna bayina cow mentality. Ndowooza bwe mutunuulira akatambi kano bajja abasajja ng'enkumi 2 bonna ne bajja ne bayingira. Mu busiru bwabwe bajjako kamera ez'omu maaso zino ezirabika wano, omuntu z'asobola okutunuulira n'amanya nti wano kamera weeri n'eno wano kamera weeri. Ne ku dduuka baagenda ne bajjamu kamera zonna ez'ebintu ne babisalaasala byonna ne babijjayo ne beerabira nti omukulembeze w'abantu Robert Kyagulanyi Ssentamu waaguno omulembe, omukulembeze w'abantu Robert Kyagulanyi Ssentamu waaguno omulembe omwagulanyi azaliddwa ku mulembe gwa tekinologi. Nga ne bw'okola otya tosobola kumuwangula. Kyagulanyi yabawa kamera zino ezirabika abantu z'osobola okutunuulira n'olaba n'omanya mbu nno wano waliwo kamera wano tewali. Kati bezo kamera be bazijjaako balowooza nti buli kimu kyonna bakimaze era ne basala amakubo. Ekkubo era liva e Kampala okudda eno baalitemako abantu nga tebasobola kuyitawo wadde okutambula. Nga bwe mubalaba emmotoka bazisimbya mu kkubo nga tebasobola kukkiriza muntu yenna kuyingira. Naye okumanya Mukama talya nkuzi, okumanya Mukama teyeerabira, Kyagulanyi yamuwa amagezi agasobola okutega kamera ezitasobola kulaba muntu nga tasobola kuziraba okujjako ye n'abo baayagala bamanye ebiri ku kamera ezo. Beebuyo Kyagulanyi Ssentamu kati baabasiru ne mu bwongo bwabwe obwa cow mentality balaba zino kamera eza wano ku ngulu bo ne balowooza nti bakimaze. Bo ne balowooza nti nno bakikubye, bo ne balowooza mbu nno kyekyo kiri bulungi, ne batandika okukola ebyawongo, ne batandika okusera, ne batandika okugenda mu bimuli byaffe, ne batandika okubirambula. Buli kimu nga balaba ekintu kye balaba badde tebakimanyi nti munda eyo kyekiriyo. Bagenda okutuuka mu compound ng'eri organized. Nkugambye Muhoozi yeewuunya n'asala bw'atyo. Kamera zigenze zitulaga, kamera zitulaze wabweru, kamera ne zitulaga ne munda. Gwe tunula butunuzi wano nkugambye subscribe my YouTube channel, likinga, sharinga. Gwe laba abasajja bano bwe bava wabweru bamala ne bagenda nga basalasala ne bayingira paka mu gate munda. Kamera zino zikulaga olunaku lwe baakwata Ssentamu yakuuma ku geeti. Baamukwata ne bamutuuza wansi ne bamubuuza kajojijoji w'ebibuuzo. Munnange nno ebyo byonna byagenda okubeerawo ng'omukulembeze gy'ali abiraba. Era buli step yonna gye baatuukangako, buli step yonna gye baatambulirangako ng'abalaba. Okuyingira ogenda mu ofensi ye ng'abalaba. Okukola buli kimu kyonna kye yakola ng'abalaba. Obusiru bwabwe n'obutamanya, obumpatuutu obubasumbuwa n'okulowooza muno bye basinga amagezi. Kamera zaaliyo waggulu nga zo ziraga ekigenda maaso, nga zo ziraga anti awo nno munnange omwogezi wa Uganda Police nga tannavaawo enanga ng'atugamba akanyonyi kagenda ne katambulira mu bbanga eyo. Ono ye basinga amagezi nti ne mu bimuli ebyo bye baakebera munnange mwalinga mu kamera ng'era buli akwata ku kimuli kimu emulaga nti ono nno munnange afande Bigodo ayiseko ko wano ku kimuli, ono nno afande gundi ayiseko ko wano mu kimuli, ono nno akikutteko, ono nno yeetoolodde emmotoka. Ndowooza mujja kujjukira wano omukulembeze we tubeereddeko ne conference ye ewedde.
omukulembeze yavaayo n'atugamba ati mu mmotoka ze ez'ekyama z'atambulirako nga temuli zino ze mumanyi baasangamu ka tracking device. Yiye emmotoka ekulaze bulungi nnyo, baagituukako, baagitambulako, baagirambula basobole okuteekayo bu tracking device. Naye munnange yali abalaba, ne munnange yali abalaba, buli ekyali kigenda mu maaso yali akiraba. Beetala emisana, beetala ekiro, naye nga buli step gye bagendako babo bayingidde, babo bagenda mu ofiisi, babo baagala kujjawo buli kimu. Kati wano bakulaga ono ssentamu oyo afukamidde awo, musajja wattu baamufunza awo no tuli mu middle, awo tuli mu gundi wano we tutera okutuula mu conference, nga tulinayo conference, nga tulinayo ki, byonna biibyo gwe bitunuulira olaba okuswala kw'abana abasajja engeri gye bayingiramu ekitebe. Bannange nno tetujja kubalwisaayo, mbagambye byebyo mukulembeze byatuteereddeko. Ebirala bijja ng'afande bigoda ali mu kusera, ebirala bijja ng'afande bigoda ali mu ntebe yenyenya yejeja, anti tazituulangamu. Kati yalinga alaba Bobby, ye kaayita ka Bobby nga kabiri wera ali erisoga. Ninzi ndaba ng'ono ali mu t-shirt emisaati enjeru guno Museveni guno ogwo gubadde mu ssaati enjeru. Kati katulabe luyimbazi ekyadde gundi yabagamba ki wuuyo. Kansuubire nti nno ababyokwerinda baayize ekyokukola tebagenda kuddamu kukola mpisa mbi nga luli bwe baakola, kuba jjo twafunye okutuulamu wamu n'akakiiko k'ebyokulonda. Ndowooza nti ebyo twakkaanyizaako buli luuyi lunaabigoberera. Ffe tetulina mutawaana, tetwagala kulwana, ffe tugamba bigambo. Nabwe kityo buli omu bw'aba ali ewuwe twogere ebigambo eby'ensonga, tumatize. Oyo aba akusiimye akutwale, tolwana. Ab'ebyokwerinda muleme kweyingiza mu bintu byaffe, mutulekere emirembe tutambule bulungi mu kampeyini eno. Mbaagaliza birungi byokka bannakawempe North, mwebale nnyo, mwebale ddala. Kyagulanyi Ssentamu, abakulembeze mu mitendera egy'enjawulo ababadde naffe tubeebaza, mwebale nnyo okuba nammwe olwaleero, mwebale nnyo bannange mwonna, bafuutu soldiers, abaami, abakyala n'abato, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Naye tulina enteekateeka ey'ammaane, nteekateeka nsava nnyo, tugenda kubeera ku 5 eri e Kawempe ku Kataka. Omukulembeze Kyagulanyi ajja, kyalibadde kirungi n'atusangawo ne tumwaniriza mu kitiibwa. Abalungi nsuubira nti n'enkya tunaaba ffenna ekkoma. Abakulu munzikirize kaakano mpite abakulembeze baffe. Ndowooza Haji Abubakari Kawali ono Gavana International atandikira wano aliwala yogererako honorable Governor. People power, our power, our power. People power. Everywhere. NUP. Baganda baffe bonna bibasanyufu olunaku lwa leero. Entandikwa ebadde ew'essuubi ery'amaanyi. Ate era nakande twaffe batutegeezezza olunaku lwa Mande, olunaku lwa njawulo. Tugenda kubeera ssaawa 5 abamanyiwo. Ssaaba tubeerewo mu bungi nnyo. Naye nga era bwe twogedde eri empeerero gye tubadde, tulina ekigezo kinene nnyo nga bannankyukakyuka. Ennaku zino muwulira boogera n'ebyo bitakasa. Akalulu kano gavumenti yalina kyemalira ekyakuddako olusanzisaasi
mugenda kaba mubakandesa balowooza nti bino byabatiikula mugenda kaba bamu abantu abagenda okwayita abanakyuka kimane nga si baffe mukimanyi bulungi obaolyawo tuli mu baelekishoni eno era tulimu oluvannyuma lw'okutuba muganda waffe eyali memba wa national unity platform twalowooza singa bannaffe bonna ddala ebigenda mu maaso babiraba nga bwe tubiraba baali badde balinda kandidate NUP bwetuwadde bona ne bawakiri oyo banekawe bwe tubasaba omuntu yenna ajja temuli mumubuuze abannyonnyole mumbeera ey'okukkiriza bannayuganda egenda mu maaso kikyajogerako mumubuuze kimemba waffe yafa yali wa kibiina ki basaba okuva olunaku lwaleero paka ennaku z'omwezi nga 13 okwebaka tusooke tukuleke buli kimu tusooke tukumubuuze tugende mu lutabaalo luno kuba lulina kinene nnyo kyetugenda okuba nga lukomuniketinga nakyemalira ye amanyi singa akola byonna byalina okukola ng'okukwata abantu baffe ng'okutiisatiisa abantu baffe n'okukozesa emmundu tibannakawembe bagenda kutya naye njagala obasuubiza kino kibuga Kampala kyekibuga ky'eggwanga ekikulu abantu bonna abakiwangaaliramu baalaba dda tolina kyobagamba oba mundu oba ki buli kimu akola ki baakiraba dda eyo wegatte olw'okuba nga tulaga eggwanga lyaffe nga tulaga ensi yonna ddala 2029 Kyagulanyi tuli naye era national platform egenda kwangula akalulu ako singa tunakola ensobi ne tutya tetugenda okwetaba mu nsonga zino amawulire ne gataba malungi kigenda kukosa banakyukasuka ffenna kubasaba buli omu ali wano abatali wano tubategeeze bagambe byonna nga 13 buli kimu kiteke tujja tunule ebbula ly'emirimu tulimanyi sinyiga okukwata abantu baffe babakwata ebyobulamu tumanyi bwe bifaanana n'ebyenjigiriza n'ensonga endala zonna zonna nga bwe tugenda okuzinyonyola ku lunaku lwa Mande naye abantu baffe okulaga obutali mu matugu bwe balina gavumenti yenna kyemalira tulina kukwatulondani Alukoola ebyo babalira ddala naye tekwebaka kole ekisoboka okulaba nga NUP ewamula olutalo ongeremu ku busungu basaba ne banyabo kakandeti waffe agenda ku programu gyemumanyi mwena muteekera amaaso people power our power balina emmundu tulina obululu tulina obululu balina jaki tulina obululu tulina obululu tulina omubaka tulina obululu tulina obululu people power tumalirire basebo ne banyabo bakwano baffe bonna balungi abali mu race naye tulina emunyenye yaka emunyenye yaka yehonamo Eryasani Nalukoola njagala bakakasa ng'eyali omubaka wammwe basebo ne bannyabo twagala tukakase ayanzira mu bigere bwana Sseggirinya noono agenda okutta mu bigere byaffe nga ddala y'oyo Nalukoola oye Nalukoola oye temutya mube bagumu mugume tukakasa bulungi nnyo amaanyi gaabwe ag'emmundu tegajja kusinga maanyi gaki gakalulu njagala kuwanikiza kyoni zonna 198 ku lunaku olw'okumi-3 zibenga zoogera Nalukoola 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 olutalo nga luwedde tuliyambale kule ekibumanje tuzobba gamba basebo ne banyama abalungi abatulo nsanyusa okubalabako yebuzi tekisinga okuba ekyamaanyi mu Uganda nekiwulirako ekibiina ekyo kikulembelwa pulezidenti ani oyo pulezidenti Kyagulanyi ekibiina ekyo yeyise gwe kyasindise oli ku Shalom Television Uganda ku kuvuganya ku bwa memba bwa palamenti nsanyusa balabako abato bwe muba museeyo eka
zaffe bazikole nti Nalukola jakayanira okulaba nga tulina ebyenjigiriza ebirungi bwemuddeko eka mugambe taata ne maama balonde Nalukola ow'NUP mwebale nnyo mwebalike ddala mbasaba mubeere baana balungi musome mufuuke abasawo bayinginiya badokita era tulina bamemba ba palamenti abalala ne bapalamenti wuuyo ow'Emawogola Honorable Dorothy kababuuzeeko Bobby tekisinga okuba ekyamaanyi mu Uganda mwekiwulirako ekibiina ekyo kikulembelwa pulezidenti ani oyo pulezidenti Kyagulanyi ekibiina ekyo yeize gwe kyasindise Oli ku Shalom Television Uganda. Kukuvuganya ku bwa mmemba bwa palamenti nsanyusa balabako abato bwe muba muzeeyo eka mugambe bataata ne bamaama nti balonde Nalukola nti Nalukola ajja kukayanira enguudo zaffe bazikole nti Nalukola ajja kukayanira okulaba nga tulina ebyenjigiriza ebirungi bwemuddeko eka mugambe taata ne maama balonde Nalukola ow'NUP mwebale nnyo mwebalike ddala mbasaba mubeere baana balungi musome mufuuke abasawo bayinginiya badokita era tulina bamemba ba palamenti abalala ne bapalamenti wuuyo ow'Emawogola Honorable Dorothy kababuuzeeko bannange tuyingidde detu olunaku olwokubiri mu kampu ya Honorable Elias Libasi Nalukola twatuuse ddeko Mamboga embeera bwetyo bweri twatandise dda banabeko Mamboga Nalukola twanala wiri bulungi ne mububi mu bulungi ne mububi akasozi twatuuse dda Wanasana Municipal Council mande bakukyogamba abantu ekyagamba abantu tuli kawembe muno kasamasasakako yatugamba okunoonyeza kanso Nalukola ne vibe eri waggulu nnyo embeera bwetyo bweri bannange embeera mbagambye bwetyo bweri twasimbulideko Mamboga ekintu kitandise okukwata embeera bwetyo bweri bannange tuliko Mamboga olunaku olwokubiri ab'ebikolwa omanyi tuli babikolwa kawempe ennoozi ya Nalukola Elias Libasi kansala oyo bamuyita Kiwendo Lawrence kansala akiikirira omuluka gw'Emaganjo wali ewakisa Kristo era mumulina wano bebakutte bukindukeko Mamboga awa pulezidenti Kyagulanyi banaye tuliko Mamboga temutubuuza nti kitwatuuse dda oyo bamuyita taata Bobi oyo ye taata Bobi yoyo tuli kalulu ka Elias Libasi Nalukola MP wa Kawempe North netulina amagye agakuma ezzanga Uganda sassango agakuma omuntu omu basabanga nabika omwezi 13 fenna tugende buli omu walondera tulonde Libasi Nalukola ku lw'enkyukakyuka ya Uganda tubone akakubanga limu kaffe kubanga
kutwala obwamuzi bwaffe kyetwagala okubategeeza nti kawempe sikayunga era lubayamalogeza ati nno basobola okweteeka lukonda lukoola nalusanga ndi bennyini asobola okugendera mukawala banange embeera bwetyo bweri tutandise koma mboga detu olunaku olwokubiri ate nga twongera otegeeza abantu benna nti olunaku lw'enkya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu tugenda kuba naye Kawempe ku 5 bannange olunaku lw'enkya Mr. President Kyagulanyi Robert Ssentamu tulina okuba naye Kawempe buli muntu abeere mwetegefu embeera bwetyo bweri olunaku olwokubiri wane ekoma mboga tuba tutandise bwetyo tuba tutandise People power. Our power. Tusokusasira kwange ekibiina kyange ekya Nuupu. Nawulidde ekiro kino nga twabbiddwa ebintu mu ofiisi byonna ne babyonoonaayo n'ebirala ne babitwala. Naye enkwata mu nsawo yange nenzigyamu emitwalo 2 mongereze ku misumaali nsobole okuzaawo ofiisi. Baana bange mbagaliza okutambula obulungi n'ekibiina kyaffe. Nze ndi mukyala mufumbo mazeemu emyaka 71 ate ndi wa 88. Omukama Katonda abankuumire sigadde ndikyotera. Tweyanziza maama tweyanze gewe bali kudduukirira kakati ekisigalidde nze ninze kumanya namba kutuziteeka njaziteekayo maama we bali kuba na mutima gwa Nuupu singa nina katambula singa gwoli wali ku osonza embere songa mbere. People power. Our power. People power. People Power.